Ladies and gentlemen, nabagamba wano wetuli tuli katuufu. Congo updates, tugenze mu ggwanga lya Congo. Okitegeera ekintu ekyo? Tugenze mu ggwanga lya Congo. Kiki ekiri e Congo? Anti bulijjo mumbuuza, "Shama, Shama, Congo etuusewa? Congo etuusewa?" Kakati nzize Congo. Olunaku olw'enkya M23 ne Tshisekedi boolekedde eggwanga lya Angola. Enkya ku Lwokubiri bagenda kuteesa komyawo mirembe. Omumerika akamazeemu, kitegeeza nti Kagame ne Museveni akabwe kaweddemu. Jjukira bakwata M23 obukulu ne babuwa Nanga Nanga mu Congo. Naye mujjukire nga ennaku z'omwezi 4 Desemba Joe Biden yali mu ggwanga lya Angola era asinkana Tshisekedi. Kati wamala okusinkana Tshisekedi, yagamba, "Tukole ki? Mutereze emirembe." Naye SADC eno, SADC eno mujjukire mulimu South Africa. South Africa is a BRICS nation. Nakugamba America wants it all, ekyetaaga kyonna. Okategedde? Kakati bakkiriziganyiza nti amagye ga SADC gafulume Congo, era gafulumye, gatandise okufuluma amagye ga SADC. Mu kufuluma amagye ga SADC gano, America eyina endagaano ne Congo eya peace in exchange for 50% ku minerals zaki? Za Congo. Kakati leero tulaba M23 egenda mu Angola, SADC efuluma, kitegeeza South Africa bagimaze, ba BRICS bagimaze. Nabagamba abantu bano, BRICS eno yerijjira ku America, naye temanyi America eno kyegenda gikola, kubanga America tactics zaayo nzibu nnyo. America yefuga ensi, lwakuba abantu abamu tebakkiriza. Nze nabagamba, nze minisita wa foreign affairs, tugenda mu Uganda mpya, kubanga ekintu ekiŋŋumya, Museveni alina minisita ali mu kifo kyange gwe bayita oli emu musiru, tasobola kulaba Uganda eno kati abaga kegendamu, wabula abatwala butwazi. Nange nga nnyumirwa nga ngamba ye tubagamba bulijjo muli basiru, nga muwakana, ngamba gamba ye. Kakati China emaze okulangirira negamba tegenda kubeerawo ku replacinga. Lwaki olutalo luno obeera olutunuulidde bulungi? America wemaze okukwata M23 negiteeka weeja, America kyekoze etinkudde ba activists, abaana ba People Power ab'ekonge batinkudde ne bagamba, "Muforcinge gavumenti yammwe eddemu ereviewinge endagaano eziri wakati wa China ne Congo," kubanga ba activist bano bagamba nti China ebbanga lyemaze mu Congo, Abakongo tebalina kye bafunyemu, badde babba bubbi. Kati balina otegeeza endagaano zino. Kitegeeza abaana b'e Congo bagenda ku raisinga against China. Kino kye nabagamba, kino ekintu kino nakibagamba ne mbagamba nti America weebezze, tugenda kukwata Omuchina oyo tumufulumye. Kakati China egenda kufuluma Congo. Okategedde? Awo wetulaga, awo wetulaga Trump ng'abakozeeko, then naffe ki kyetuzzaako? Tugenda kugoba Omuchina, Omumerika gye teri kuyita manju miryango, wano wetuyita mu deal zaffe zonna. Okategedde ako? Okategedde? Kaakati kitegeeza mu ndagaano zino zebagenda okuddamu okureviewinga obupya, China ekavuddemu already. Wanene mu SADC, SADC amagye gonna gonna bagafulumiza. Kitegeeza ne South Africa erugendeddemu. Ensi bbiri eza BRICS zikubiddwa hands down. Omumerika agifunye, Kagame ne Museveni baviiriddemu awo. Okategedde? Kagame kikyatandise okukola rally zino oziraba, zino rally oziraba zatandise. Bamukubye sanction na buli kimu, yabba akalulu, naye kati alaga ensi nti Abanyarwanda bali naye. Atandise first rally, era batugambye nti atandise zino first rallies za mpaka, ayagala kulaga kifaananyi kya international community. Museveni kino takirina, ayina mundu ze. Nabagamba ono twamunyiga amapeesa amatuufu. Foreign policy zino we zinatandika okureactinga, oyo emundu ze zigenda kubulwa amasasi. Eza Museveni, eza Kagame essaawa eno zibuliddwa amasasi, era Kagame azeeyo mu bantu. Museveni, nakugamba, I told you, you don't know who you're messing with. Mwatinkula Kyagulanyi oyo, naye mbagamba kyemutinkula temukimanyi, ne mutugamba mudduse mu BRICS. Kakati China tegenda kubayamba, kubanga China ekimanyi nti abantu bano tebalina support y'abantu. China is not there to give them a hand. Museveni tagenda kufuna sente mu BRICS eyo, era nabagamba nti emuleese abeerewo nga dormant partner. Kakati China tegenda teeka sente weetajja, kubanga Museveni talina maanyi g'abantu, tagalina. Ono nabagambye awedde, yavaako dda. Era bye mulaba bavuma ne bawemula n'okuwemula, bali ku lose lose situation. Nze minisita mu wa foreign affairs nga nseka namu ne ŋŋamba, "Oh, mwalonda Okello Oryem, mwamala." Okitegeera ekintu ekyo? Mwalonda Okello Oryem, mwamala. Kakati Museveni ne M23 ye badda badda Rwanda munnange, naye ate Rwanda efunye opposition. Mujjukire agreement zino ze bagendamu wakati wa Tshisekedi ne M23 z'Abakongo, abayekera Abakongo bebagenda okuteesa ne gavumenti yaabwe, bakole gavumenti eyawamu, bafune political solution, political solution. Then nani Congolese rebel groups zidda waabwe, mwe muli Abanyarwanda badda waabwe. America egenda kuleeta full security egiwaani egiwe Congo. Full security etandika okutraininga n'amagye ga Congo. Wetegeera nti amagye ga Congo gatuuse ku standard e protecting ensi yaabwe, kitegeeza nti bano bagenda kuba bakwasa ensi ng'amaze okufuna security training. Naye nga M23 yetulabyeko nnyo olunaku olw'enkya olwokubiri, katulinde ebinaava mu meeting eno. Naye mbagambye, e Rwanda gye bagenze mu Angola. Kakati Museveni ne M23 badda badda Rwanda munnange, naye ate Rwanda efunye opposition. Mujjukire agreement zino ze bagendamu wakati wa Tshisekedi ne M23 z'Abakongo, abayekera Abakongo be bagenda okuteesa ne gavumenti yaabwe, bakole gavumenti eyawamu, bafune political solution, political solution. Then nani Congolese rebel groups zidda waabwe, mwe muli Abanyarwanda badda waabwe. America egenda kuleeta full security egiwaani egiwe Congo. Full security etandika okutraininga n'amagye ga Congo. Wetegeera nti amagye ga Congo gatuuse ku standard e protecting ensi yaabwe, kitegeeza nti bano bagenda kuba bakwasa ensi ng'amaze okufuna security training. Naye nga M23 yetulabyeko nnyo olunaku olw'enkya olwokubiri, katulinde ebinaava mu meeting eno. Naye mbagambye, e Rwanda gye bagenze mu Angola, Joe Biden gye yali, Joe Biden gye yali. So ladies and gentlemen, akantu kaliro kabadde ka breaking news. Then ngatteko n'akalala, protest vote is the only way to end Museveni. Eyabadde ekawempe eyo temugyerabira. Nkomawo mu domestic police, enkomawo. Thank you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amannya n'eddoboozi, Aji Abudu, omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, naye oba oli bweru wa ggwanga, emirimu gyakucankalanako, jangu kusomere ku dduwa. Okuva edda nedda edduwa zaabaawo, edduwa zisomebwa omuntu n'otereezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko, ekusibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga, nga toli kumpi wano, naye ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani. Allah ajja kukusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku nnamba yange ey'essimu 0752 44 71 56, ne ku WhatsApp kwendi, mpeereza obubaka nsobole okukuyamba. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.